Zabbuli essuula 143. Okusaba okuwanirirwa. Owulire okusaba kwange, Ayi Mukama, otege okutu eri okwegayirira kwange. Mu bwesigwa bwo ompitabe ne mu butuukirivu bwo. So tosalanga musango gwa muddu wo, kubanga mu maaso go tewali muntu mulamu alisinga. Kubanga omulabe anjigganyizza emmeeme yange, akubye obulamu bwange n'abusuula wansi, antuusizza mu bifo eby'enzikiza ng'abo abaafa edda. Omwoyo gwange kyeguvudde guzirika mu nda yange, omutima gwange gwenyise. Njijukira ennaku ez'edda, ndowooza ebikolwa byo byonna, nfumiitiriza omulimu gw'engalo zo. Ngolola emikono gyange eri ggwe, emmeeme yange ekulumirwa ennyonta ng'ettaka ekkalu. Yanguwa okumpitaba, Ayi Mukama, omwoyo gwange guggwaamu amaanyi. Tonkisa maaso go, nneme okufuuka ng'abo abakka mu bunnya. Leka mpulirenga ku nkya ku kwagala kwo, kubanga ggwe gwe neesiga. Ontegeeze ekkubo eriŋŋwanira okutambuliramu, kubanga nnyimusa emmeeme yange eri ggwe. Omponye, Ayi Mukama, eri abalabe bange. Nziruka okujja gy'oli onkuume. Onjigirize okukolanga by'oyagala, kubanga ggwe oli Katonda wange. Omwoyo gwo omulungi ankulembere, annuŋŋamize mu kkubo ery'obutuukirivu. Olw'erinnya lyo, Ayi Mukama, onkuume mu butuukirivu bwo, onzigye mu kabi. Era mu kisa kyo ekirungi ozikirize abalabe bange, ozikirize abalabe bange bonna